Ente Mukono Paul Matyama y'omusawo gwa munnamateeka Hassan Male Mabiirizi mu yaloopera abakulu eby'okuyinda okulya abadde akulira ebikwekweto mu ggwanga. Edward Ochoms talina yadumira poliisi mu bitundu bya Kampala n'ebirala. Lieutenant Colonel Fred Mwezi yadumira ebikwekweto by'amagye eby'operation tokola. Bano bonsatule baali mu kuwanana eby'okwerinda emikono. Baabasajja bo ebiragiro by'okuba ku nnyama gwe basanga n'emmundu ng'eri mu makubo amakyamu okuyambako okumala obubbi bw'emmundu obwali bukyase. Tugenda kubatta. Kubanga nzeze eby'okuwandika statement ebigatanuuyi sibimanyi bulungi sibitegeera the message is ate kale mmaze nkugambye mulina okutta ababbi if you are their agent take the message the days are numbered tanzania emundu taleka kusaba ogere bulungi Mabiriizi ngali mukumira abatwala mu kkooti nga wakanya ekiragiro kino ng'agamba nti kimenya semateeka muno okutyoboola eddembe ly'obuntu. Abadde asibye kkooti eyita abantu bano omusango guno ogenda mu maaso bw'abadde awa ensala Matyama agambye nti kkooti terina mbavu n'obusobozi okuliira omusango guno bw'atyo n'agoba. Private prosecutor, he has the right to appear against the ruling of this court, or as adopted by him, he has the right to apply to the High Court for revision of this court's decision. That is my decision. I'll sit. Oh, maybe the decision. I'll put everything on record. Okay. This is my. I understand. That yes, this is. Must be given a meaning intended. Abategeezezza nga balinidde mu kujulira mu kkooti enkulu. Mabiriizi okuva omusango guno yasinziira mu kubeera ekitalya yasibwa emyezi 10 n'oluvannyuma okusingisibwa omusango okuyisa mu kkooti olugayo asinzira okulengera abasirikale bamukulu obutamuganya okwogera naffe. Kyokka wabadde ayingizibwa munda ategeeza nga bw'agenda okujulira. David Musikali Yankulo yakusakidde guli lino.